We are not in central and we are not central people. We are Baganda from Buganda, period. Mwe basajja mwe. Tugenda maaso. Kwata ekitongole kino gye kyakwatamu ensonga eno. Ebaza olw'okukakasa ensi. Wulira. Buganda ku maapu. Eri ludda wa? Yali nsobi. Mu kutereeza ebibalo. Njagala nkuzannyira vidiyo ya Wasaanya Gamulengejja Charles Peter Mayiga gye bamukootinzeemu ng'ayogera. Mumpulirize bulungi nnyo mu vidiyo eno. Njagala mumpulirize bulungi nnyo. Waliwo kye tuyita demonstrate oba demonstration. Or go against something. Okuwakanya ekyakoleddwa ku ggwanga lyo oba ekitundu kyo. Mayiga teyakoze demonstration, yakoze supplementary n'agamba nti bano bakoze ensobi. No, it's not a mistake. Ekintu kino kyatandika 2018 up to now kikyagenda maaso. It wasn't a mistake and we don't need any apology. Yalamuza statement ya katambi kano. Njagala okugumya Obuganda. Nti ab'ekitongole eky'ebibalo, Bureau of Statistics, ensonga bagitereezezza mu ngeri entongole, era tukole emirimu gyaffe nga tumanyi nti Buganda lwazi si ya kusanguka. Njagala tegeeza Abaganda nti ekitongole kya UBOS ekyakola ensobi, naye njagala bategeeza nti ensobi bagenda zitereeza, era njagala bagumya mugende mukole emirimu gyammwe. Obuganda lwazi teryasobola busaanyaawo. Mujulire bulungi nnyo. Kabeera kazigo kulaga abantu ba Buganda nti ayi kati bwe mumala okulya statement y'ono kati mugenda kulya UBOS byayogera. Tugenze mu maaso. 2018 Elvira Maria Mbuddu Bene ng'ajaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 63 yavaayo n'ayogera ku nsonga za maapu ya Uganda eyafulumizibwa ng'eraga nga Buganda bwe yawuddwamu emirundi 3 okuli South Central, North Central awamu ne Kampala. Ebitundu bya Uganda ebirala byonna bye tumanyi nga Busoga, Kalamojja, Ankole, Bunyoro n'ebirala byo mwebiri, naye Buganda teri. Njagala owulize statement za Paul Beni Mungereza bulungi nnyo n'obuwombeefu z'agenda okwogera. Ffe twakola division eyo, ffe twawa amannya. Kati tuze wano okwetonda n'okugamba nti obugaali mannya, tetuyita amannya, naye ekigendererwa kyaffe tekyali kujja Buganda ku maapu. Just gali mannya. Njagala munkwate bulungi. Beni Mungereza oba wawengereza ludda wa? Mwe muwenga wenge bikisumba okuta Beni Mungereza, Paulo Mungereza. Wawengera ludda wa? Did you consult Buganda or the His Majesty of Kabaka of Buganda before? Wasooka ne mwebuuza ku Buganda oba Abaganda nga mugenda obbajjako amannya gaabwe, mugenda okuggyako erinnya Buganda? Emeeting gye mwabaddemu essaawa emu n'ekitundu bye mwayogedde Abaganda tebabimanyi. Mumutuwaddeko ekyammwe wano nti you've agreed, but nothing the Baganda knows about the secret meeting of 1.5 hour. Twogera ku kya map reading n'okujja Buganda ku map. So mu kutereeza ebibala okukyusa amannya ga Buganda kyalimu akakodyo kakubalira mu bantu. Was this part of your census oba removing Buganda from the map of Uganda? Abaganda musituke mbabuulire ekintu kino. Agamba yali nsobi mu kubala. Mwenda muwandiike wano kale muyinza ogalumbuya tayagala Mayiga. Akugambye yali nsobi bwe baali babala. Baali babala Buganda ng'ebitundu bye tebabibala. Kanywe ku mazzi. Mayiga olinga ebyoya by'enkoko nkizzeemu Nulumbi yabyogedde. Bakasaleyo olinga ebyoya by'enkoko. Baakola ensi baali babala bantu okuggyako Buganda ng'ebitundu byasigalako nga bwe biri bwe babitwala mu 1962 oba mu ntandikwa yaabwe, wabula baakola ensobi nga babala. Batereeza ebibalo, nga batereeza ebibalo. Waliwo enjawulo wakati w'okubala n'okujja Buganda ku maapu. Ekikolwa eky'okujja Buganda ku maapu kyali mu kubala bantu. Mwenna mujimali babahadai hadi ba Mayiga ne babadai hadi ba Museveni saagala kumanya. Waliwo ekizibu, waliwo okubala ekya census okubala abantu n'ekyokuwanduukula erinnya Buganda bikwatagana. Census n'okujja Buganda ku maapu kikwataganira ludda n'okubala abantu. Kyembagambye meeting eyassawo n'ekitundu tebaddemu kintu kyonna, bano bonna bye bamu nkabaddiremu. Njagala olizono Beni Mungereza embazi mulinga bbogo y'omunnammanvu gonja w'omunnammanvu ono omwokyo wa black and yellow, bateekewo South Buganda. Enjawulo ki? Boddira munaabagooca n'omusalako ekigodo esigala munaabagooca. Kati bano kibali mu kukola ye meeting gye babaddemu 4.5 hour. Still kisigalawo North Buganda, South Buganda. Ekigambo kiri eki Buganda. Kati kambuuze abaana abasibuka mu North Buganda banaaba baki? N'abava mu South Buganda banaaba babayita baki? Nze nkola forensics ku video zino ng'omuna togenda gikwatamu, nkubuuzizza ekigambo map batutedde North Central ne South Central, tubadde n'ekigambo eki bakiyita Buganda. Babuuze ekigendera kyammwe ki mu meeting gye mwatuddemu ey'essaawa ekitundu ne mukkiriziganya Mayiga ne banne bajjewo ekigambo Central bateekewo nti North Buganda ne South Buganda. When and how? It took them 1.5 hours separately discussing and they agreed.